famu tezikola tteeka liberizigamba etteeka ligamba nti essente eziva mu property rates tezikola birala byonna naye kola emirimu egiri mu kitundu ekyo bwe zivudde akawairo namba 37 bagamba walidde okubeerawo gye bayita property tax fund ngezo kwezigenda era etteeka nerigamba palamenti yakola nti ensimbi ezo tezifeeko okukola kintu kirala kyonna okujjako nange betukulembera ekikulongole bakansala balodi kansala nti babe basaale mu nsonga zino tuziteekemu amaanyi bo bennyini bazeefumitirizeeko baziyige bazitegeere bulungi tuteekewo wesira kubanga okumala ebbanga wetulwaniddewo nnyo kugamba nti nedda ensimbi zino yesi nyingi ziteekeddwa okubeeramu obwenkanya naye n'ekyokubiri bwe ziba zisolozeddwa zizzeeyo zityanga etteeka bwe zigamba kugombolola ziweereze abantu era nze olunaku olw'ekya ngenda kutuuza executive yange nga road mayor twayisa abamagombolola bonna bameeya ne basipiika babeerewo batekiniko bagenda kubeerawo kyekimu ku bye tugenda okutunulira nga tetunayisa bajeti ndala sente zino zizze zitya mu magombolola nti mu kusolooza sente twayise bwe tulina okukoma naye tufunamu excess ya buwumbi 4 mu obukadde 5 era gundi directorate ya revenue negaba bannange bonga abakozi omulimu ogwo ogw'okusolooza sente nyingi bongezebweyo akasente kasobole okubayambako okukola emirimu naye ate ebyembi nti kooti eno giraba eraajana tebafuna allowance tebalina musaala ebikola byennyini tebalina ensonga eyo kinkoze bubi nti executive director tabaddeewo wano acting n'omumyuka we era obubaka mbubagambye enkya bwe tuddayo mu lukiiko ensonga ezo tuzimulungule kooti esobole okukola kubanga eweereza abantu eyamba nnyo okulaba nti abantu bafuna obwenkanya bwawo okubeera ng'eyamba omuntu wa bulijjo naddala ku nsonga eno esinga obukulu eya empoozo oba kye tuyita property tax kye tusinza okuzuula ennyo mu bantu baffe nti abantu bangi basasulwa essente zino nga mu kunyigirizibwa oba ne balemererwa olw'ensonga nti tebannaba kusomesebwa bulungi kumanya wa gye basobola okutwala okwemulugunya kuno so nze ng'omubaka omukyalo wa Kampala nga nkwataganya ne bakulembeze bannange ku mitendera egy'enjawulo tuguddewo kampeyini ey'okusomesa bannakampala ab'enjawulo nga tubabuulira n'okubayamba okuteekateeka ebiwandiiko ebisobola okuleeta okwemulugunya mu kooti eno. Kooti eno egenda kubayamba nti obanga ogerekeddwa essente ku nnyumba yo naye ng'olaba nti si kya bwenkanya ng'oyina grounds eziri exempt mu mateeka nga toyina kusasula tubeere nga tukuyambako kukusomesa engeri gy'okikolamu kabe kasinja n'okuyambako mu kuteekateeka empapula ezo obeere nga tobbibwa nga tosasula ssente ku nnyumba zitalina kusasula ssente zino olw'ensonga etteeka liri clear nti oyo yekka awandiise nannyonnyola nti talina kusasula ye yekka atasasula so tugenda kukwatagana ne bakulembeze bannange era twagala kukubiriza abakulembeze ku byalo ne ku parishes mutegeke emisomo egyo ffe tujje tugenda kusomesa abantu baffe ku bwereere ku nsonga ya property rates era tubalage ne gye basobola okugenda okuyambibwa ate twenyigire ne kubayambako mu kuteekateeka ebiwandiiko kino ng'ate tukikolera bwereere nga bwe tuzze tukola ne ku basibe okubanga basasula omusaala tugitaddeko nnyo essiira era ensonga eyo yali esseeko ku fulo naye ne bagikuba ekimmooni bannaffe so twagala kukoowola bakulembeze bannaffe nti bwe tubanga ffenna tuli bakulembeze bano abakulembeze abasookerwako ne ku mutendero ogwa wansi ate be baddala abatuukira ddala mu bantu n'olwekyo tuteekewo essente ez'essimba omukulembeze w'ekyalo z'alina okubeera ng'afuna aleme kubeera ng'ataataaganyizibwa n'okubeera nga takola bulungi mirimu gye kabe kasinje n'okuyambako okwewala okusaba ekyojja mu miro oba essente ezo ze basikasika ku bantu ng'ate tebandibadde nga bazibajjako sente that is key nti nfunye okwemulugunya okuva eri abantu nti bakyamaani waabwe abeerusi babajjako ssente okubasobola okujja okuwa obujulizi mu kooti ti n'okubawa amabaluwa agabalaganga ba residents oba batuuze mu kitundu kyabwe ogaleeta mu kooti obayamba okubajjako obusuulu batalina kusasula nabo babakola ki babasaba ssente babasaba ne transport kituufu ne mu tteeka lino bwe liteekebwa mu nkola 24% ku ssente ezisoloozebwa mu kitundu zirina kugenda ku administration for example biliyoni 16 ze batugambye ezisoloozebwa e Makindi biliyoni 4 ze zirina okukola ensonga ezo sasula ekkooti gye batasasula bulungi genda abeerusi bakutwala okulaga abantu ennyumba zaabwe
nti eno nnyumba ya gundi nabo basasula allowance ezo nazo ssente bweziri bwe kuba nga kyetaagisa LC kutegeka lukiiko nga luno era ssente bweziri mu tteeka singa ssente zikozesebwa omulimu gwennyini bwe zirina okukola ki okukola property rates nsonga ya busuulu eringa nsonga ya nnono ya bulungi bwansi singa abantu bamanyisibwa bulungi bwansi ali mu nsonga eno nga ssente zibagibwamu 70% zirina kukola ku nsonga zaabwe kola enguudo n'amataala bandibadde naffe kkooti tulina mirimu mingi kuba bandibadde bategeera nti essente yonna gye mpaayo ya bulungi bwansi yakunnyamba tekubiriza kkooti bwerina n'ekirala tuyamba okwongera okuteeka amaanyi mu publicity y'ensi ya kkooti eno muteeka mwennyini mwebalaga nti olina okugenda ng'osensitizinga olina okuteekayo ebirango ku rediyo ne ku tv olina okulaba nti nno abantu babunyisibwa bajeti ya midiya yokka yokka singa bagiteekawo twandibadde n'ebitwogera n'ebisinga tubyogera ku tv zammwe tubyogera ku redios abantu ne bafuna obubaka bwonna singa etteeka liteekebwa mu nkola etteeka si lyebbi naye engeri gye baliteekesa mu nkola